Tugenda kuyiga emmere. Emmere tukozesa ebitwetolodde. Ffe Katonda byatuweddemu omukisa bikola ki? Bitwetolodde. Bayibuli yogera mukose ya nyamukaga nti abantu bange basikidde olw'okulokola ki? Naye kakati ku mulundi guno. Ekisooka tukozesa kasooli mu mmere yaffe si bwe kiri. Abalala tukozesa maize brand. Naye nga sinaba kuva kasooli tusobola okuddira kasooli oyo yennyini gwe tulina ne tumukwata ekyokulabirako kwata kilo ameka kilo abiri zikwate funa ebbaafu yaffe nene obulungi ozikole ki oziteekemu ofune amazzi okole ki oteekemu bw'omala okuteekamu amazzi tufunye kasooli tufunye ne maize brand naye kati kasooli ono tumunyise mazzi twamunyisa akawungeezi k'eggulo n'asulamu enkeera tugenda mujjamu at least asulemu ekiro kimu bwe tumujjamu ofuna akasonda awookola ki omuyiwa omubikke tuli wamu bw'omala omubikka bulungi agenda kubeera awo ennaku waakiringeezi meka ennaku nga nnya satu oba nnya agenda kukola atya bwana bwe tunaamubikira wagenda kukola atya agenda kumera bwe tumala tumuggyewo nga tandise okumererera tusobola omumwanikako bwetujjukira bwe tumaze omumunyika azimbye n'akola amamera kitegeeza ne kiro zikola ki zeeyongerako tugenda mwanikako akale abeemu amazzi gali oba obunyogovu buli akole ki bwe tumaliriza tumuteeke wabbali tugenda genda mulufula yo twetaagayo ebintu bibiri twetaagayo ente eba gisala musebusa waayo ono ebisebusa oyo aba alimu n'omuddo aba alimu ki olumu mubeera mu kibuba kyalimu ne kasoolisooli mubeeramu emidde giyina protein bwambiki gwe genda osabe ennaku zino babuyita oyagala obusa bw'enkoko sewa kiyita genda mulufula obagambe bakuwa obuki obusa obuvudde mu sebusa buleete obwanike kero nawe bukole ki bukale teeka wabbali bw'omaliriza mulufula nagambe twetagayo n'omusaayi wano tugambye obusa obusa obwo then tutetekayo n'omusaayi omusaayi guno tugenda gukwata tuguleete tugufumbeko guwunya bw'onoobeera ku nyumba z'abandi nandi oli akoze ki akugobedde bwe naye bw'oba oli wagazi osobola okukola ki osobola n'okugenda ewamu kiki ekikulemeza ku nyumba z'abandi ng'olina projekiti ewatandise so okwata omusaayi gufumbeko bwona ogufumbako ogujja genda kwekwata abasinga wano twalya ku musaayi temwatwala ku musaayi gwekwata bulungi mwaguyitanga mutya akaffekye so bwe tunaamala tugwanike ffe tugwanika musola dulaya oba sani dulaya gye twekolera wano bwe tumala okugwanika bwe gumala okukala nago teeka wali ebyo byonna byegamba teeka wali tugenda kutwala ku kyuma era tujja kukuwa obungi bwabyo then bw'otumaliriza tugenda kunoonya ebikuta ebikuta by'amatooke abasinga wano temubisalaasala mwembiwo enkoko genda ofune edda twalinanga eggwatiro ffe abaluddewo twalinanga eggwatiro mwalijjawo kati ebintu mbikola kifuula nnenge naye tugenda kukola ki tugenda kukwata ebikuta by'amatooke
ebyo nabyo tukole ki tubiteeke wali. Bwe tumaliriza tugenda kukwata ebikuta bya lumonde. Ebikuta bya lumonde. Lumonde oyo nga sinnamuvaako. Lumonde oyo osobola okukwata ebikuta bya lumonde oba kakyere. Kakyere, genda mu katale ofune kakyere. Anti temwagala kumulima. Kakyere oyo oba lumonde omuganda, lumonde sweet potato omuganda. Lumonde oyo nayo n'oddagala nnyo newankubadde n'amalagala ki? N'amalagala ddagala. Tuli wamu? Tugenda kukwata lumonde oyo oyinza okufuna kakyere oba lumonde nga takize bulungi. Kati bwe tumala tugenda kukwata lumonde oyo tusobola okukaza ebikuta. Oba ne tumusalaasala ne tumukaza. Nga bwe mukaza mutere. Lumonde oyo tusobola n'okufumba. Bwe tuba tufumba emmere nga n'enkoko koki? Kweziri, tofumba bibyo weka nsebo banyabo. Ekyo mama wange yakinjigiriza. Waliwo mama, sinambula bako wano. Naye mama oyo yakinjigiriza. Lumonde oyo agezza nnyo enkoko, ate akola baita lumonde era bwe ziba zitandise okubiika, tumukola ki? Tumugyamu kubanga akola ki? Aleeta amasavu. Ajja kukola nnyo amasavu. Ate nga kukubiika tuba tetwetaaga ki? Tuba tetwetaaga masavu. So, tugenda kukwata lumonde oyo, tukole tutya? Tumufumbe n'enkoko tuziweeko. Zikole ki? Ziryeko. Then, tugenda kukwata ebikuta bya muwogo oba muwogo. Ekitegeera? Tugenda kukwata muwogo oba ebikuta bya muwogo nabyo tubikaze tukoze kikole ki? Tuweze. Waliwo baganda baffe abava mu East balima nnyo ebinyeebwa. Obunyeebwa buno bwe balonzeemu buno obufuufuufu obwo nabwo abulina kukola ki? Kyanneewuunyisa nagenda ennaku ze natiiti ngenda okubuuzaako ssebo nga bugulikako. Baddamu ne babukuba. Ky'obala ebintu bino nabagambye ebintu bino birungi nnyo n'obyerimira. Jjukira buli lwe banaabireka ne bikola empumbu, ne bikola aflatoxin. Kati babikubiramu nga byawumba. Si ye kansa gye tulaga. Kati sooka weesaasire gwe atalina kino. Era waalifulumye ng'ogenda kunoonya ki? Kino ebinyeebwa obikole ki? Anti bakubuulire bateekamu. Ne bateekamu ne ku jjinja, ne bateekamu ne ku biki, ne bakubiramu n'ebijanjaalo. Kugamba ofunire eddala ki? Ekinyeebwa era n'okirya n'okola ki? N'osolobeza. Bane munywe kakaawa kaki? Kaakakopa. Osolya kaakagubi. Omuganyulo gwe kalina muyitirivu. Naye mbadde mbagamba ebiki? Ebigundi byaki? Ebya muwogo tubimaze. Ebinyeebwa nabyo kwata ku. Tukunganya mmere bannange temujirabira. Sinaba kutuuka ku byenkana ki? Nze nkunganya. Enkoko zange zirya buli kimu kubanga n'ejezigenda ebbali sikola ki? Sizipimira nti gundi bw'oba olya ku binyeebwa bw'oba olya ku byanneyimba ebijanjalo byeyalidde ebiyagize okukolako bw'oti. Kunganya bw'oba osobodde ng'olina n'obukopa. Obukopa ebikoola nabyo biira nabyo. Abamuno edda biki batukoleranga mu ttimpa? Mukule ku ttimpa, mamaize tukyalira ku ttimpa. Mwakoowa? Likolokoota? Ababadde ku gundi kuko, ababadde batera okumpuliza ku gundi ku impact. Nzijukira nga yayogerako ku ttimpa eyo.
Senga manyo omugazi oguli mu ttimpa n'akakopa. Nga natandise kwogera akakopa. Buli muntu ajja kulima akakopa. Okitegeera? So, osobola okukola ki? Abamu mu buwango obuvundiridde amazzi agatali malungi, gwe tokola ki? Tosuula. Kola ki? Sale, tereka wali. Obukopo obwo tugenda kulaba ne maaso eyo gye tukola ki? Gye tulaga era ombuulire oba bukyawa oba okyakola ki? Okyabwagala. Tuli wamu? Kati ebyo byonna tugenda kubikuŋŋaanya, tugenda kutwala, tugenda kuteekamu ne protein. Si bwe kiri? Kubanga sinza kwogera ku mmere esogera ku protein. Si bwe kiri? Nga tonnaba kubuuza tukola kyenkana kyalina akatabunduza formula baagiwandiisa omumweri. Kaakati tugenda ku protein. Ekimu ku middo gye nabagambye gy'ota omulunzi waffe oba agenda okutandika olwaleero okulunda, olina okuba n'ekiddo kye tuyita Russian comfrey oba ekiddo ky'enkoko. Ekiddo ekyo kye kiri wali omwami oli w'ayimiridde oyo ayambadde gaalubindi oyo. N'ekirala ki kiri wali? Ekiddo ekyo kye tuyita Russian comfrey oba ekiddo ky'enkoko mwannyinaze wuuyo agenze kireeta musawo. Ekiddo ekyo kya muganyulo nnyo eri omulunzi olw'ensonga ze ngenda okuwa. Ekisooka, kitukoleranga protein mu nkoko zaffe, okirabye kirina olugwagwa mu luzungu kye tuyita trichomes, kifumitafumita. Era gwe n'omulimi, bwe ndiba njogera ku bulimi oteeka okuba ng'okirina olw'ensonga z'erikuwa. Bwe ndiba njogera ku bulimi ate ku mulunzi oteeka okuba ng'okirina, kubanga kijja kuyamba naawe alumu amagulu, alumu omugongo, kubanga kirina kakalisha mungi, kirina protein mungi, kiyamba nnyo ku mulwadde wa ulcers n'amabwa munda. Era abazungu bakikozesa nnyo, bakikuba mu juice naye nga tonnakikozesa. Kinyiga emazzi agakola ki? Agookya. Olugwagwa luli lukole ki? Luveeko, olyoka okole ki? Kigwemu obusungu, olyoka okikozesa oba olyoka okinywe, oba oba nga kikaliza awo ne kikalira mu mpewo n'asobola okkirya, amagulu ne gabeera natera okola ki? Tegamuluma. Tuli wamu? Ekirala tukozesa ensujju, tukozesaako ebikoola, essunsa. Bamambi bantu bakyagala tuwa ku ssunsa naye ng'essunsa lina protein naye muki? Mungi. Abamu ababe nali nab'emukono nabagamba n'ebikoola bya muwogo nabyo osobola okukola ki? Osobola okubyeyambisa kubanga nabyo birina protein, newankubadde abamu tubikozesa nnyo ku nte okwongeza amata. Era Abaganda baffe okuva Congo babikozesa nnyo nga sombe ate nga byongera omusaayi mubiri ate nga biziyiza ne cancers. Era tuyina amadagala agamu ge tubigattamu ne biba nga ebikoola bya muwogo bisigala bya njawulo kubanga byongera postrogen mubiri. So ebikoola bya muwogo osobola okubikola ki? Obikozesa. Ekirala tukozesa nabagambye moringa, bwe tuba twogera ku protein, moringa namwogeddeko nga vitamini ate era muleetanga protein okusobola okumukozesa. Nagambye moringa kyekimu ku bintu by'engamba nti birabe kola ki? Birabe dduka. Ekirala tuyina kyetuyita ebijanjaba ebituuka mu kuna oba semuye oba laabulaabu oba ebijanjaba byabaki? Byabasezi. Ebijanjaalo ebyo bya muganyulo nnyo nnyini ddala nti ekisooka birina protein mungi, ekyokubiri ebijanjaalo ebyo bituyamba bikola nga antioxidant okufulumya obutwa mu mubiri. Era omuntu kabeere nga alidde obutwa oba ekisolo kye akiridde obutwa bya muganyulo nnyo. Era abamu babikozesa n'omusota nga akoze ki? Gumulumye asobola okukola ki? Obikozesa
ate ekirala n'ebikoola byako jukira nabyo bituyamba nnyo era byongeza nnyo amata mu gwatera okulunda ente naawe alunda ki aha naawe alunda embizi naawe bikola ki era ebijanjaalo ebyo bye bagatta abazungu batubba amagezi bakugamba nti bakozesa protein ne bakuteramu ne dressing element. Dressing element ojja kusanga nga ne mukunakola ki ne mukunamwali ka dressing element ogikozesa ekya ogifunye bwe tuba tubikozesa tubisiikako ne tutabula mmere yaffe nagambye byongeza amata ate birina protein mungi ate bijja n'obutamu ki mu mubiri. Ekirala tukozesa omuddo omulala omuddo gwe tuyita dakawidi. Dakawidi bwe tunafuna mu break kyekigundi kiri ekyolengera kye tutadde wali emidde egyo giyitamu ku kkubo ogiyitako awali amazzi ogalegamye naye nga tokola ki tomanyi. Dakawidi oyo bw'oba omukazizza akate protein wa ali waggulu nnyo alibika ebitundu ebisoma mu nkaaga protein content ali waggulu nnyo osobola okuhavestinga buli nnaku nga 7-14 ng'oggyako nebyereeta so nagambye ekyo tukiyita dakawidi era babazungu anti babaagala buli kimu baba batusookayo naye nga ffe twabasookayo dda. Dakawidi kitegeeza naawe alina embaata naawe alina ssekkokko naawe alina ebinyonyi byo dakawidi mukoleki mukozese. Tulina n'omuddo omulala gwe tuyita azola gukulira ku mazzi nagwo osobola okukola ki azola. Azola nayo obadde omuyitako awo ku kkubo nga tomumanyi gino emiddo gisinga ne soya aki kubanga abasinga tumanyi soya kyobola asina mbadde sinana mukola ki mukoonako azola naye alina protein ali wagguluko era nga naye atuyamba. Kitegeeza bw'oba olina kasooli osobola okuddira omuddo gw'ogwo n'otabulamu butabuzi ki n'owa enkoko yo n'ekola ki kubanga byaffe byakuyita mu bwangu bintu bitukole ki bitunyumire tebitunyumira oba bitupo kale tugende maaso kaakati tukozesa n'omuddo omulala gwe tuyita desmodium. Desmodium era tutwasimbyewo awo ku demonstration desmodium waliwo n'omuddo omulala nagwo tuguyina awo era tuguwa embuzi obumye bwegukozesa embizi egukozesa ente egukozesa naye nawo guyina protein mungi n'abalunzi b'ente bagukozesa n'omuddo gwe tuyita bracharia nagwo omuddo nagwo tugukozesa egyo emiddo mizungu tulina n'omuddo omulala gwe tuyita nga sinabagenda nagina middo gy'abazungu tuyina ne ebisajja by'amalwa lower west bameka abanywa ku malwa tujja kuwanika ddi enkya abanywa amalwa oba abaali baganyweddeko oba abaagaliza abanywi baago nga babuulira enjiri abanywa amalwa ebisajja ebyo tugendayo ne tubijjayo kubanga bwe nagendako mu saidi z'omu east eyo baddira sogamu omuwemba ne batabulamu neki n'obulo ne bakola ki ate jjukira babifamentinga gundi ne zirinnya protein levels ne zirinnya naye wano mu centro wano batabulamu okwanguyiriza embeera batabulamu kasooli bano esinywa malwa waliwo antunuulidde n'agamba nkulabye ng'ontunuuliza eriiso erigamba nti naye gundi so tutabulamu batabulamu sitabulamu batabulamu ne muwogo ne bwe fermentingira muli kyobola bo beekolera olw'okuba muwogo afermenting sanegundi bwebakolamu omwenge kati brewer west gwe tukola ki nga tugenda obabuulira enjiri katonda bamumanye tukola ki tubaga abanaye ate mutuwereku ebyo n'obawaayo kasente akatono okugyako mu east eyo nalabye bakola ki kyabwiriiri era ndowooza njagala ngendeyo nsengeko eyo
nyebele keyo. Mveyo vanyuma romu waka gumu. Nga mazoko le mmele. Ate tujikolechi. E, tuwasoroze mwabata ya gala kolechi. Kubi waandiko wa bikola. So, brewery west over genda. Wali ku breweryzi. Ofunye ebichi. Evi seje ebyo. Ebya vyo mwenge. Era abalunzi b'embizzi abalunzi b'envunyu n'abalala betaaga protein bakolaki babikozesa tuli wamu tukozesa n'omuddo omulala tulina luzani gwe gumu ku muddo oguli awo tulina n'omuddo omulala lala gumuddo muzungu tukozesa palmiyeti gwe gulo tukozesa omuddo gwe tuyita alfalfa. Bameka abasawa abajjanja bisa eddagala ery'obutonde. Tetuliiwo ndabyeyo sister wange w'onoomu ne mukulu sali. Kano kamwe bw'oba oyagala omubiri gw'omuntu gwanguyizibwe ng'okozesa eddagala ery'obutonde sometimes olumu likola ki? Ligenda mpola. Naye ng'oyagala lyanguyirize enkola yaalyo oteeka okugwanga olina omuntu gwe tuyita ki? Alfalfa. Alfalfa, ikirala kya ina, ekose njogera ku nkoko, ndoze yonveyo. Alfalfa, ikirala kya ina, nti aya ina protein mungi, alunda umyo, alunda enkoko, alunda ebyennyanja, alunda, abalunda ebintu ebyo eby'enjawulo ebitaga protein yeyo yetaaga, ekirala abakyala mumwetaaga, newakubadde n'abaami mumwetaaga, naye abamusajja bakoonako kankone ku bakyala. Abakyala mumwetaaga ateza estrogen ate nga alfalfa oyo abakyala ajja basaba bwe mugatte n'omuddo ate dda abaami be batunuulire ennyo nga ateyogera ku bakyala. Mukyala mugatte n'omuddo gwe tuyita sentera aziatika oba gwe tukola oba embutamu abalina akatabaako omuddo ogwo mukola ki? Mugula abanagambi akatabo kola kwa iki kagule so obigatta bibiri ebyo onookola ki kati ate obuuza nze ate ngandi kusajja. abasinga abamu hormones zikyankalana n'obeera ng'ombiite kola ki amaka ne gakola ki ne gakyankalana gwe genda obikozese omufumbo yokka atali mufumbo tokola ki ate nja kuba nkulaba so waki ogwegwe emiddo weegiryawo zikiriza Katonda omuddo ogwo gukozese tujja kulaba engeri waliwo ayogera ku sibulinzi naye tujja kulaba engeri onoovira onoosobola tyokola ki okufuna alfalfa bwana naye alfalfa bwatu bakola.